Onako regulo President Robert Kyagulanyi Ssentamu ngabwe nabategeezezza yasituse okugenda mu ggwanga erya Amerika ng'ayita ku nnyonyi eya kata okugenda okwetaba ku event eya diaspora gye bayita Uganda Action Stay ne Convention. Nabo mukibayita omukulembeze waffe amasannyalaze ge tegabeera ng'agaba Dr. Besigye nti ga season yaagage Katonda yagamuwa ebbanga lyonna oba mwaka gujja oba December ajja kujja President Robert Kyagulanyi Ssentamu abakyalire. Tubategeeza dikiteta Yoweri Kaguta Museveni ali mu kutya okutagambika kye yalabye South Africa mwami Museveni ng'alaba omusajja amasannyalaze geeyongera. Mwami Museveni ne gavumenti ye baba balengera Bobi Wine ng'aba South Africa bano sima bazulu baani bonna bamwaniriza. Mwami Museveni ng'ali wano ku peji yange ne mbalaga ekyali South Africa kati akatengo k'abakutte bano abasajja. The champions for them bamanyi nti Bobi Wine kaalinnya ku Amerika kubalabisa. Bonnagenze ne njogera ne mbagamba President Robert Kyagulanyi Ssentamu President wa Uganda omulonde nti agenda kujja era Joe Biden biki abasajja kati simanje balese biteeka byabwe ne tubagamba temutya oyo Katonda gwe yayiwako amafuta okulembera Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kuba abatuukako era ntegezeddwako nti waliwo ebirabo ebibadde bitegeseddwa waliwo sente waliwo buli kimu waliwo nti abantu adde basaza ebyapa byabwe basaza amataka abakyala abamu bavudde Canada California Australia abaami ab'ebitiibwa baganda bange temutya omukulembeze embeera ebadde bwetyo neetugume. Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja mugumu abagambe it's okay bwe mba kye musazeewo kale kanzireyo n'amasannyalaze gange kasita naawe nammwe ab'eddola ntegeseddwako awe kigato wange gwe nateeka awe Doha inikata President Oluwaland Insat abantu ne bakuŋŋaana ne bagamba ne bategeeza ku kijambiya ti omwana amasannyalaze nga mangi onaamuyitako otya onaamuyitako otya. Baganda bange mukume amasannyalaze omukulu agayina era babagamba nti President yatuuse mu Amerika bannange agamawulire gabadde mafu President bamuyimirisa awe Doha ne bamugamba sebo simanya wakave South Africa simanya ino kumala mu karantini ennaku 14. Omukulembeze agamba nze Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri gye mmanyi kijambiya gy'akolamu emirimu gye nze mmale mu karantini waakiri sidde Uganda ne ngende manaafa ne ngende kotido abannayuganda ne mbazibula ne tubagamba ensonga eyo ebaddewo ensonga eyo nga ngimase omukulembeze tagenda kujja South tagenda kujja mu Boston naye agenda kubeerawo virtually ku ntimbe amawulire ago mugatambuse olw'ensonga gye mbagambye.